na matebibadde byangu abenkima muli awo ebintu tibikola ki tibadde byangu naye ndowooza olwaliro nakakufukamirira emirundi nga 9 tijisusse namo ne mu kkanisa newayo gy'oli mami mukwano nzuno ndiwo kati ngumye sina kutya era nga nkweyanjulira saasira sonyiwa mu bingi byasoba newayo gy'oli ndasigenda kwenyomba omwoyo n'omubiri gwange leero mbikukwasa nga nzikiriza nti nno ye ggwe muyinza mbalamu ebbanga lyemmaze nga ndi ku birala nanti obwongo bwalemala n'amagezi nga sirina mbadde ng'ekitagasa kaakano neewayo gy'oli kuba ntegedde. Awonye omugole omukyala sanyo ebibyo mbimaze abasebo ne banyabo bamaama bataata basenga mbebaza banaye mwebale nnyo mwebalire ddala nebaza abatesitesa abateeseteesa embaga eno jjajja buyondo maanyi ga lubaale saalongo weebale nnyo weebalire ddala nebaza bakabona okuli kabona Katibba kabona wa Kampala we Antondo we Masako wa Mukono wa Buyigwe kabona Sowamalo we Nakaseke kabona Weruwero bakabona mwenna ne bannabona mwebale kututekako bona banaye abatabadde mu church abatabadde mu sinze walusi timulina kyemulabye timulina kyemulabye ekintu kibadde Luweero mujja kiraba ku televisioni mugaye nti banaye ku reception twasigalirayo ki mami kulikayo ku bona webale kwambala mpeta ey'obufumbo obutukuvu basaba ne banyabo njagala okubategeeza empeta eno nga situnakola mbaga yonna gye twasookera okwogera naki gye twasooka empeta zino ze twambadde twazigula $12,000,000 buli mpeta ya $6,000,000 naye timuntemako akagalo mami webale nnyo okukkiriza n'ofumbirwa mu benkima webale nnyo okujja mu maka gaffe bibadde bingi byogeddwa bingi omanye abantu bwe bandaba bandooleza ebintu biki bingi engeri gye bandaba basaba ne banyabo sinya omwenge sikombako ate sigenda mu bidongo nze saba kabona wenzikiza ebuwangwa n'ennono naye Eva nazaalibwa ndi happy ndi musajja musanyufu ate basaba ne banyabo njagala okubategeeza nze ndi musajja eyeebereramu senga kulanama mwagala omu bw'ati bw'oba oli mukyala nabeerako naawe nakuzaala mu pulizi kakkana kikubyawo omanye ebintu bino si byangu kubanga buli omu alina gye yavudde kabona ensonga eyo giddemu buli muntu alina gye yavudde mami ne bataata bali wano ne bamaama ate situlinayo mbaga ndala tugenda kufumbiza abaana tugenda kukola graduation party z'abaana tugenda kukola mikolo gy'abaana birthday z'abaana baffe pozi n'okukuza ng'omwaka ey'embaga yaffe situkyabeerayo na mbaga eno embaga eddako yakufa si bwe guli nze okuwasa nkigadde omutima ngukuwadde bw'ogulinnyira mu luguudo nze nsooka okutuka okitegedde ebyokuwasa basebo ne banyabo mbigadde embaga za Ssaabakabona zaggwaya ekyo si kyobadde obuuza kakati oba obadde mukyala gobadde mukyala wa Ssaabakabona Jjumba Lubowa Ligaweesa oba wabeerako oba twaliko ffenna nkwegayiridde fumbirwa nja kuterako n'akasente nze ekyange kyaggwa njagala nkimanyi bulungi nti abakyala weebali wano abalala bazze abalala bali bunabawambega naye mubabuulire nti oli yakiggala kubanga yakyatudde mu lwatu mami ekyokulabirako tulina omuyimbi bamuyita Judith Babirye yawaayo ebiseera bye bingi mukazi oyo yali azimbye nnyo erinnya lye naye bwe yafumbira omusajja oyo n'awaayo ebiseera omusajja yagezaako okuttattana erinnya lya Judith Babirye nga bagamba nti baserebu tebafumbirwa nze liryo ŋŋenda likuuma
ekisajja ekikwatako nja kitema. Kakati bassebo ne bannyabo abantu bangi n'omukazi amenyeka omutima ate naffe omutima oyina gumu toyina ebiri n'amaaso oyina abiri n'omukazi muntu era naawe kakkana omukazi omuwa ekitiibwa omukazi omuwa omukwano muzimbe Uganda nze nabigezaako naye omuntu alina abakazi asukka muumu tatereera bantu bakatonda bweza kyova olaba nti nze kyenjogera nkikola ki nkitegeeza ab'enkima bavudde kanabule mumuyimirireko baba Nuru nkulabye Tata Makerere baba Sentongo Musisiwaza baba Kibedi mwena mbalabye abo bonna bavudde kasensero soko batunuze mu kamera muyimirire abo bonna bavudde kasensero batuuse wano essaawa 4 eri ewaffe ekyotera banaye mwebale kujja baba mwebale nnyo abasebo ne bannyabo MC wangaliwa nzuno daddy basebo no mwanyina wasenga kulannama mwanyina naye n'osanga mwanyina n'awaana mwanyina ate n'ayagala mukoddomi we n'amwagala nnyo yatubeererawo mu kwanjula mpaka leero ne kumbaga ne tugimuwa saba bakwongera emirimu kuba oli musajja amanyi kyokola oli musajja ticca olaba oyogedde ku mukolo guno ogenda kulaba ebintu bwe bigenda okutambula webale nnyo tubeererawo n'oyogerera abantu ate ng'obaagala ate nga bamunyomba webale nnyo webale nnyo omanyi basebo ne bannyabo okozesanga ku muntu alina likodi kubanga ono alina likodi tyatwagala tweyanziza sebo webale kutembeeta mikolo gyaffe gyonna gitambudde bulungi kubanga naffe tukuwuliriramu emirembe basebo ne bannyabo njagala okwebaza mukoddomi wange mukunja munange webale nnyo Tata Kave waliwo mulamu wange Mama Maali banaye mama mumundabire nnyo nti mugonvugonvu naye tateesa nti yazaala omwana era byonna nja kubiggusa mwebale nnyo okumpa omukyala senga kulannama nja kumukuuma ate nammwe mbakuume kubanga nafuuka wa famire ate nammwe mutukuume mami natunuulidde eggulo nendaba ab'enkima nga baweddeyo ng'abantu abo bonna bagamba tukigadde abantu bonna nga bakuyinamu essuubi nalabye bannyinaze bembadde ndudde okulaba nga bali awo mwogezi waali waliwo namugerwa avudde endagwe waliwo mukamalaawo ne baga nti naye omukyalo ono kulannama atubeererewo ow'omukwana abantu b'ekika kyange bakuyinamu essuubi obalabiranga ddala bagamba ogambye olwedde oli waki kale nno basebo ne bannyabo waliwo akantu ffe tuli bakulembeze ab'enzikiza y'obuwangwa n'ennono ab'abasawo b'ekinnansi tuli bakulembeze ab'obujjajja naye si lwakuba nti situlina byakkola si lwakuba nti titulina we tubeera si lwakuba nti twagala okukulembera abantu nedda naye ekitukulembeza abantu ne tulemerako ne tusisinkana n'omukulembeze wa ggwanga kwe kwewala abantu abatalina buvunaanyizibwa otukulembera abantu bakatonda bweza mwewalanga nnyo abantu abatalina buvunaanyizibwa okukola ki obakulembera kale kyenva muga senga kulannama alina emirimu mingi abalwadde be bangi naye ate lwaki yeteeka mu bino ebyokulwanagana ne Maama Fiina basebo ne bannyabo tuleke obusawo bwaffe busaanewo ne lubaale waffe ng'ate tulina omukazi atalina nziro maama yongera okulembera abasawo b'ekinnansi kulembera enzikiriza y'obuwangwa n'ennono tutuukirize ekitiibwa ky'obutonzi bantu bakatonda bweza basebo ne bannyabo njagala okubannyonnyola akantu kenjagala okubannyonnyola nga katono nnyo embaga tugimaze naye tugenda kusigala nga tutambula ab'enkima mwenna tugenda kusula mu Arkwright basebo ne bannyabo nina amaka ku kibuga gasangibwa mu Arkwright mu zone bagiyita professional village eyo gyensangibwa ate bwe tubeerayo mu maka gaffe ag'emukono tusangibwa mukono mu Kirooza kakati bannankima mwenna abaganda bange bamaama bataata ne basenga kubanga senga Jeni ali wano omukongozi wa Nalufunjo waali ne jjajja Nalufunjo ali ku mukolo guno nsaba tusuleko mu Arkwright
twongere okubaako bye twogerako naye mami omanyi bye tugenda okwogerako. President yatusasulidde Serena teweerabira tugenda baleka beebake ku makya tubaka eri 12 nante ebigambo bibino bye tugenda okwogerako bye bino ate lwaki mbigamba bano nga bano tebabiraba mu kamera. Basebo ne banyaba embaga ewedde era ku mbaga eno situyina tubanja kimugaa nti abantu bano bavudde mu ggwanga bababanja situyina bantu ba Katonda bweza naye tugenda ku hanemuunu yaffe e Germany. Kakati e Germany eyo tuveeyo tugenda kuyitirako Cape Town ne Johannesburg eyo tulyoke tukomewo mu ggwanga tulyoke tutandika okukola emirimu gyaffe. Kakati ab'enkima mulinda kunona ku airport nga nva maka nze siri haji. Kakati mbasaba mumale kututwala tulinye ennyonyi mutegeere nti tugenze nammwe mulyoke mudde kooki mulaba mutya yewaawo basebo ne banyabo tugenda kulinnya ennyonyi lunaku lwa Mande tuwumulamu lwankya tugenda kubeera ku Serena Hotel we tuvaayo ku lunaku lwa Mande saawa 7 tujja kuba tucheckinga in nga tulinnya ennyonyi ku saawa 9 nga twolekera mu Germany. Eyo gye tugenda okuva ate tulyoke tukikube tukigale nga tukomyewo. Kale no basebo ne banyabo kibi nnyo okubeera ku mbaga n'otabulira bantu bikola ki biddako n'ebigambo ebyo ani gwe seebaziza maama. President Museveni ebigambo yabyogedde n'aga nti mubadde wano mugende mukole embaga mugende mbawadde kino. President sebo yatuwaddeyo dabo kabini 2